It is the final channel B in the no. Katikiro maiga. Avude yu na agamba wanayi wademu kwa atisa mateka wanayi mwaso mkwa atisa mateka. Na ya temuta bantu babu erere. Rwa senyiga mukambwe. Senyiga mukambwe ata bantu. Na ye. Wali wo group sendala ze zisoboro kubanga zikuba campaign ingere wezi chakuba. Nga atenda la tezikuba. Kankwe Katikiro. Obwaka baka bwa Buganda buvumirira okutulugunya n'okutyoboola abantu abavuganya ku bukulembeze mu bifo eby'enjawulo abamu baagala kubeera ba president abalala baagala kubeera ba bakaba parliament n'ebifo ebirala naye ng'obwakabaka twagala dembe twagala mirembe mu Uganda naye tetusobola kuba na dembe nga tulaba ttemu nga tulaba omukka ogubalagala n'ebikolwa eby'obukambwe era ebikolwa eby'obukambwe n'ettemu biteekwa okukomezebwa kubanga byongera kutabangula ggwanga tebiritereeza kati emikutu gyonna agency zonna gyogera ku samba tuko buli mu Uganda gavumenti egamba nti egezaako kutangira kirwadde kya senyiga corona ekyamazima obulwadde obwa senyiga corona obwa COVID-19 bwa mutawaana nnyo naye tekitegeeza nti abo bonna abatagendera ku mateeka ga kisawo baina kuyisi bwanga nsoro za kutali okuba abantu ate nabana ababakwata nabo babanga bagezaako kutangira COVID-19 nabayinzo bakwata okuba abantu kubasiba okuba malaki dembe lyabo ate nacho ekyo nacho kimenya mateeka awonno government tesana kumenya mateeka ngate yekwasa COVID-19 newandibadde abantu balina okwewala okukwatibwa senyiga corona era kirungi abantu kugendera ku biragiro by'abasawo n'ate ekyo tukiwa beetu gavumenti neeragira abakuuma eddembe ate okumenya amateeka kizibu okukkiriza nti omuwendo ogulina okusasulwa olw'okwewala COVID-19 kwekutta abantu oba okubakutulako amagulu nga bwe twalabye oba okubasiba mu makomera n'okubatulugunya newandibadde nga ab'ebitongole ebibuuka erinda balina obuyinza mu mateeka okukwasisa amateeka n'ebiragiro naye nabo tekibawa beetu ate kumenya mateeka kuba bw'okuba omuntu atalina kissi n'omukuba ekyasi n'agwa ku ttaka obeera omenya amateeka obeera mutemu eddembe ly'abantu ery'obwebange lirina okusibwamu ekitiibwa newandibadde waliwo obwetaavu okukwasisa amateeka nze ndabye abantu abalala bangi nga bakuŋŋaanye nga bayise ebivvulu bo nga tebabafaako tubalabye nabalaba eyo mu Arua TV zaatulaga abantu mu Arua TV zaatulaga abantu eggulu nga tebabafaako abantu be bayise ebivvulu mu Arua bo tebasiiga COVID-19 bwe bayise ebivvulu eruuka olwo lwe bayisa COVID-19 awo nno eddembe ly'abantu lisaana okusibwamu ekitiibwa kubanga twagala mirembe mu nsi yaffe yoyo Katikiro ndowooza kankulekereko lwale zino eza NRM ez'enjawulo zo tezinnalaba wadde kutiya gaasi ndowoozayo poliisi erowooza w'obeera mu yero ssenyiga omukambwe mu ngeri emu oba endala asobola okusonyiwa emirundi mingi sekwita genero w'ekibiina kino ekya NRM avuddeyo ng'akubiriza poliisi agamba bannaye mukwate kuba NRM nabo bakuba enkuŋŋaana simanyi olulimi sekwitaye genero lwayogera ndowooza poliisi terutegeera oba erutegeera nga luli mu koodi nga ffe tetuyinza kulutegeera bannamawulire naye avuddeyo emirundi mingi ng'alaajana nti poliisi eziyize enkuŋŋaana z'abano naye kati muno mulabyemu olukuŋŋaana lw'omukyala oyo eyava mu DP yaani Nakiwala minisita Nakiwala mulabyemu bebekulu mulabyemu abantu b'enjawulo ndowooza abantu balabira ddala ndowooza kino kye kisinze n'okuleeta okwekalakaasa nga waliwo abalowooza nti bo bayisibwa bubi ng'ate abalala bayisibwa bulungi oba ebyana n'agaana kyoyinza okulaba siwagira abantu beekalakaasa because mu kwekalakaasa bintu bingi byonoonebwa abantu bafiirwa obulamu bwabwe tusaasira bannaffe bonna abafiiriddwako abantu baabwe n'abo abafudde mu kaseera kano mukama Katonda bawummuze mirembe naye kyannaku naku olwaleero sirina maanyi bulungi kujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project twasuubiza okugikola mu December twali tandika Saturday eno naye ebintu tebinnatereera
ebintu binaterera so neo nayo iterera tubera ku lwomukaaga tutandika okukola project ya feyo tulabenga December tusanga tuli ready kitegeera. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now. Yo, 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 yo